Obunkenke bweyongedde wakati mu Mbarara University kakati eno Efiriddwa basajjoni dokita babiri mu sabbiiti emu yokka. Nkubuzaako gy'osinzidde subscribe ngenda ku mikutu gyonna otugoberere tukwongere okukolera okufeffa ettaka. Kati amawulire agaliwo kakati basibo ne bannyabo we tujjidde ku mpewo tegawooma yadde oluvannyuma lw'ettendekero oba gy'osobola okuyita Mbarara University School of Science and Technology basema ne bannyabo wegenze maso okulabika ng'efiibwako abakugu babiri mu sabbiiti emu yokka. Ekintu ekyongedde okulabika ng'obolyawo kireeta okwennyamira okw'amaanyi era nga mu kaseera kano bano bali mu kiyongobero. Wakati mu kufefeta kwe tweyongedde okukola wali munda mu ssettendekero lino eyasooka okugenda maaso okulabika ng'afa, njogera wali munda mu ssettendekero lino yagenda maaso okulabika ng'afa sabbiiti ewedde ng'ennaku z'omwezi weyogera 21 omwezi guno ogw'omusanvu omwaka 2022. Ono yafa ye Dr. Situma Martin nga yali ku Mbarara University of Science and Technology Faculty of Medicine Department of Surgery. Dr. Situma Martin yagenda maso okulabika ng'afiira wali mu ddwaliro erya Murago Hospital. But of course we tujjidde ku mpewo basibo ne bannyabo amawulire tegawooma yadde n'akamu. Ng'era waliwo sajoni dokita omulala ng'ono abadde mu mwaka gwe ogw'okusatu ng'agenda maaso okulabika ng'asoma medicine and surgery basebo ne bannyabo naye agenze maaso okulabika ng'ava mu bulamu bw'ensi eno. Ono afudde ye Dr. Bruno Kamya. Kale of course we tujjidde ku mpewo twongedde okulabika nga tukitegeddeko nti musajja mukulu y'omu ku babadde woyogera ku bakulembeze ab'enkizo era ng'abadde yali president owa university eno mu association emanyikiddwa nga Mbarara University Medical Students Association. Of course twongedde okukitegeerako nti ono omukulu agenda kulabika ng'aziikibwa wali ku bijja bya bajjajjaabe ebisangibwa mu kitundu ekimanyiddwa nga Kaserutwa mu Masaka District. Kakati ensonga bezito beziri ekiviiriddeko a reporter Dr. Sajoni bano ababiri okufa kye twatandise oboolyawo okukwatagana n'abavunaanyizibwa ku nsonga tulabikenga oboolyawo tukolera okufeffetta okw'omuzinze kweetaaga yonna gy'osinzidde mwana mama mwana wa taata. Yenze Semagana Moses Hope nkugamba ate labika ng'osubscribinga twongere okukolera okufeffetta okw'omuzinze ku lwa Kampala Media TV yonna gy'osinzidde.